Nsaba buyambi bannanga mwenaaba mpuliriza n'abandaba abaami n'abakyala. Munyambe akabanja kange tebakatwala k'abaana bange. It is the final channel, Be in the Know. Ngabuli jo, tuba tukua updates. Eze nja ulo, okuva mu ggwanga Uganda, amawulire, embeera z'abantu zonna ozisanga wano, kuda final channel. Olunaku olwaleero, era nkomyewo wano kula Bongo Art Village, Emakindye. Nabagamba nti ono musajja twabeeranga naye edda nga tukubalaga, nga simanyi nti alina ekitone kya art, naye gwe n'ali eyo ng'olaba, ojja kulaba nti nno mu butuufu. Ojja kwetaaga okujja kula Bongo Art Village. Ya designing ile compound. Ati lulimi olutoogera nga ne lwogeza bikolwa. So ojja kuba wetaaga okujja wano era tujja kubeerako ne interview n'omukulu la Bongo yennyini. Nakunyonyola ku art ono. Olwaleero amawulire ge nnina oba emboozi gye nnina si yasanyu n'akamu. Omukyalo ono gw'olaba Judith Nakalema. Lierinye ryo. Judith Nakalema yankubidde akasimu ne mugamba okay nja kusanga ewala Bongo awo. Onyinyonnyolemu ku mbeera. Kye nsaba buyambi okusinziirawo n'owulira emboozi ye olabe engeri gy'oyinza okumutaasaamu. Judith Nakalema sooka obuuze kuba kulaba. Banamusizaako basebo ne banyabo mwenna abandaba. Naye ale byonna bye mukola. Enako ekuluma nnyo tosobola na kwogera. Ali yatulaba. Ayagala okumanya watuuka otya mu mbeera eno gy'olimu. Ekisooka ovaawa okola mirimu ki obeezaawo otya obulamu. Kansooka embuuzi ekyo nti ovaawa. Nva lya ntonde. Obulamu mbubeezaawo mu ebyo bya kukola. Ova lya ntonde? Gye wafudde erya ntonde mpaka wano Emakindye. Mpaka wano Emakindye. Wazze otya? Nawulirako nti Mr. Bongo agaba obuyambi abatalina busobozi abalina ebizibu eby'enjawulo. Kati nange ne mbaako mukwano gwange gy'ali eno ne mukubira ku kasimu nti oyinza kunoonyeza ku nnamba ya Mr. Bongo. Naginoonyeza bambi ne mukubirako n'angamba kale jangu. Era nange ne nfuna ekinanka ekimotoka kyente ne kindeetako. Lwaki ensingo eri bweti? Tesobola kutereera. Ekimotoka kyente ne kindeetako ekintuuse eyo ne ntambuza. Oyogereko nennyo owa kamera ngamba takuwulira. Ne ntambuza ebigere mpaka wano Emakindye wa Mr. Bongo. Ne munyumizaamu ebizibu byange byonna. Mbeera gye mpiseemu, okusoma kw'abaana bange. Mbeera yonna gye mpiseemu. Kubanga ku kyalo mbadde njoza ngoye, nkuba matafaali, nima mmimbi, era nava kutanuulu n'engwa. Sikyalina kye nsobola kwekolera. Kati ekizibu eky'amaanyi naye nina omwana wange ng'amaze siniya ey'omukaaga. Oyogedde ku kuva ku ttanuulu n'ogwa. Wava ku ttanuulu n'ogwa ki ekyatuukawo? Ne mmenyeka kale omukono guno naguno oludda n'ekifuba. Byonna kati sialina kye nsobola kukola ki? Sialina kye nsobola kwekolera. Olwo oludda lulinga olwasanyalala? Lwasanyalala nazino engalo zino n'emikono. Kuba nkulaba olinga afunyiza ekikonde bw'oti. Kati nenkola ki? Nembeerawo mu mbeera eyo omwana wange yali amaze sini eyo okuna ng'agimaze ku St. Peter Mateete. Kati neyeyongerayo n'agenda e Masaka n'afuna abamuweerera. N'amala eyo omukaaga. Kati najja e Masaka n'atandika okukola ng'apoota. Kati najja n'angamba maama ebigezo byange nga byaze nga nakoze bulungi naye waliwo ekitongole ekiweerera abaana ebweru. Nengamba basaba sente. Ngamba basaba sente mmeka? Miliyoni 3.5. Nze miliyoni 3.5 nga bw'olaba embeera gye tulimu. Nyinza ozisobola? Nangamba ojja zisobola zinoonyenoonyeeko kiba kiwedde. Naye kati gavumenti nga bw'omanya yinza okuntwala n'ensoma naye era ebigendebwako byonna. Oyinza obutabifuna naye kati wano miliyoni 3.5 ogenda omulundi gumu. Ngamba kale. Miliyoni 3.5 ekitongole ekiweerera abaana ekyo. Lwaki kiba kyagala miliyoni 3.5 era kibaweerera luddaki? Yunivasite ekijja ekibatwalamu. Kuba yali amaze siniya yakuna ya mukaaga. Ya mukaaga kitegeeza aba agenda mu yunivasite. Aba agenda mu yunivasite.
ne mugamba sente zinalabika ne ngamba katukole tenali nyina omusiri gwange ogunyanya gwenalima ne ngamba kanfuna omusajja ajja agugule omusajja najja n'agula ambula uyamala ogula ambula naye teyadda batadde enkuba n'etonnya kalenge n'azookya kalenge n'ayokya omusiri gwonna era sirina kye najjamu omusiri n'enguvaako ate nga nali nkusimira mazzi omusiri n'enguvaako kati waliwo omukwano gwange ayaŋŋamba ng'oyina naaka ng'oyina akawunti mu finka lwaki togenda n'ojjayo sente omwana n'agenda ddala omulundi gumu ekyo nakyo n'omanya nti okivuddeko naŋŋamba nga nyinayo akawunti naye nga yadda anaazimpa nŋanda neŋŋamba mumiri bwakubanga bbulooka n'opoota ng'obusente bwa obutereka mu finka bwenajjayo nengulaawo finka banka y'abakyala Yabonna. Kati nenkola ki? Nengenda manager nemunyonyola omwana wange agenda kusoma naye akasente nkafuna. Nangamba kabajje bano bakulambule balabe sente tuzikuwe. Nebajja nebanambula sente nebazimpa. Bwe baamala okuzimpa omwana najja n'abasajja babiri. Omwana nenkwata sente nenkola ki? Nenzimuwa. Bwe bakulambula baagamba bagenda kuwa sente mmeka? Ezo zinnabasaba emmeka 3 kitundu kati omwana n'akolaki ne mukubira essimu ne mugamba jangu okoleki jangu sente ozinone nazifune naye nazijje mu matigga omwana najja najja n'abasajja babiri esente nenzimuwa omwana nebakolaki nebagenda naye namba ey'essimu okuva olusi gikubako nga kweri kati ndi munaku banka ebanja etwala bintu byange ate n'omwana nayesimulaba naaba abasajja omuyampa enamba ye naye nayo njikubako essimu tekolaki teriiko kati awo simanyi badde nsaba buyambi banyambe banka tekolaki tetwala kayumba kange n'akabanja kweri baba baana abalala baliwa we bali mu kyalo nabo basomera mu UPE bo bakyali mu myaka gya wansi Omwera asoma sekendule. Ababiri basoma sekendule. Kanzi waliyo ne sekendule. Waliyo. Bajita USE. USE. UPE ya primary. USE ya sekendule. Sekendule. Ito mlada ya asoma ichi omusambu omuto. Tupe wawuyambi wemba dinsaba. Nga tunna saba wawuyambi. Abaana onyumiza omu yatuula senior 6 oyo yatuula sente n'abasajja babiri omulala ali mu P7 omulala ali mu secondary taata w'abaana bana aliwa taliiwe yagenda n'omukyala yagenda omaze kumenyeka yagenda nali sinaba kumenyeka nali nkyali na mukazi gwo nga naawe sinawagula kubanga nze naweegulira si ye yakuleka mu nyumba nendeka mukazi gwo nenkavaamu Nibi nali nkola nga njoza nkola ninajja mu sente nenkola ki nkulawo tegeza omusajja akusuulawo ng'akolese mu kazigo n'abaana bo basatu n'otoba n'ogula akabanjako kati banka keegenda okutwala oba keeyagala okutwala yagala okutwala n'akayumba kaamu banka yakuwa bbanga ki okusasula sente ezo ebadde ngamba buli nanka nga nina okusasula buli luvannyuma lwa myezi 3 nga nsasula 1,000,012 naye kati sikyayina wenyinza kujja wadde n'ekikumi nti ngisasula era kati amasimu ge bankotta era akayumba kaveemu tugenda bitwala biki ngomba kankole ki nensaba obuyambi obanga awona nawabonaabonera sijja kufuna nanka ndala gye nja kubufunamu kubanga kati sikyasobola kukola era kati kyempimpi nakuse mulema sikyasobolera ddala kukola njawo bwe ntyo era kyekyandese eno munyambe abika nti eribanja nimala nange ntuulaawo ogambye sente wazikwata n'oziwa omwana nga banka ezikuwadde omwana ye yali azeemu oba nze mpulidde obubi omwana toddanga mumuwuliza okuva ewamuwa sente wadde okuba kusimye nti kweri wadde kwaba ababbi abasajja bampe namba nayo tebyanganako
Nkitegeeza weera aliikirira oba omwana wo gy'ali mulamu oba si mulamu. Nteekako n'ebyo ebya bbanka onaakabanja wakabonaabonera. Embeera yonna abasajja bo baali bagamba ekitongole ekyo kigenda mutwala kusomera wa oba kyamutwala. Tekyamutwala simanyi. Kyali kigenda musomesezaawa. Kyali kimutwala eyo bweru. Nakimutwala bweru. Kusoma. Kusoma kubanga yali akoze bulungi. Okakasiza ddala ekitongole kyali kimutwala kusoma. Osobola okumanya erinnya ly'ekitongole ekyo? Sirimanyi mu butuufu. Ngenda kulimba. Kubanga w'ogamba nze ng'omuntu akola amawulire bwe nti onyonyodde omwana yali apoota e Masaka. Kampuni ennaku zino ziranga nnyo okutwala abantu ebweru. Tabanga yagenda bweru. Tiyagenda kukola nti agenze kukola nga bino nti ngenze kuba kyeyondeeta akasente. Bali balima mutwala mu bagenda kusoma bagenda kusoma. Wagenda ku poliisi? Kale nali ngenda agendayo naye kati nga mwembuuzaako ku mikwano gyange nga bangamba baba ogenda okulipooti nga mitwalo etaano simanyi eki neŋŋamba kati nze ne mitwalo. Okuloopa ku poliisi nga weetaaga ssente ate okuloopa? Bwe mitwalo etaano ŋŋamba kati mitwalo etaano ngigyeko. Sooka ompe otambuddemu n'ebipapula ebiyinza okulaga nti banka ddala yakuwola by'obompa. Kozi guli omukono omulala gwafudde? Omaze ebbanga ki ng'omukono ogumufu? Myezi nga mukaaga. Myezi mukaaga. Finka Uganda, Individual Loans Agreement, nakoze omwezi 10 ogwokusatu. Sembabule. Obeera Sembabule? Gye wagenda okufuna kati gw'obeera wa? Lyantonde. Obeera Lyantonde. Kati baba bbanka bakugambye bakati nze ebintu by'obadde onyumiza wali ng'ondaga nti ennyumba bakugambye ogiveemu. Bwe nsoma wano mu bbaluwa obudde ndabira ddala ng'obuweddeyo. Kati garanto ono yakuteerako omukono Babola Nasozi omumanyi? Buliska Kansiime. Bo bagamba baki? Bagamba ki? Bakuteerako omukono nga baani? Bakweyimirira? Mubeera nabo ku kyalo? Nange era nenga ekwese kale. Ne ku kyalo kati otya okubeerayo? Gwali atulaba ku da final channel empapula nzisomyeko Finka Uganda Limited branch ye Sembabule. Nga omanyi amateeka
wabera wabi otasora disclosing ya company, okujia kongo ufunye company na yeyo gere saidi yayo. Wano mungedia nyangu bali waku umwaka gumu kusasura sente zo bengo zimazeyo. Hmm. Umwaka guwe deko? Guwe deko. Guwe deko. Na yu wali wakasusura ya kakadekamu. Mm-hmm. Mwemi tuwalo kuminevili. Mm-hmm. Nitegeza anga baba anja yunga kakadekamu. Nekati ya. Kamu kuminevili. Nitegeza. Benzo nakuwa baba anja yungu kadenga bubidi. Kwa buli roro hawe baba anja likula. Mungu satu chitundu. Katiba kubanja bu satu chitundu. Mm-hmm. Biba kubanja. Mm-hmm. Nikali ya kamungu kagaseko. Kwa walu hawe kumarayo. Mm-hmm. Kwa debanga choku wa ukadogu sato nishitumu. Kwa debanga de weekend, kwa hako ncha. Kwa hako ncha wa mkaga. Ncha sato. Simanyi, kwa liyo kuda final channel, mchara Nakalema ono. Judith Nakalema. Ugabi oli wawa? Diantondi. Yetaga obuyambi. Osolo kuita kuda final channel kuno kwenyini. Noberanga osolo kuisa ako obuyambi bo enamba ze simu ziraba zitambula. No ngamba anti bwa Nakalema okumuyambako okusasula loan kubanga yamenyeka ekifuba n'omukono alinge yasanya la side DM. No mugonge eno. Muna mchifuba, mwamenyeka. Nibwenti. Yali mkazi nga yeyi, ya bawe ya mweleka mzigo. Ane yeyi ya nagula ya kabanja, nalima. Mbiyo kula bidiraba na ateka tibanki ya katwala. Ebele ebele nzivu. Gweguso oso mulaba. Ndoza tuja kuda mtu mweyonge renga. Waliwa obuyambi wano obuze. No kugezaako kukubira banka amasimu tulabe kye kigenda maaso naye ebintu bya bwino tebigwera ku kamera ekisinga obukulu bwoba oli eyo ngoli n'ekisa soko osaba obuyambi saagala bukusabira osaba buyambi bannanga mwenaabampuliriza n'abandaba mwami n'abakyala munyambe akabanja kange tebakatwala kabaana bange Omurikodinga tekibadde kyangu kuba baddaye n'okwogera nga n'amaziga mangi. Kati emboozi gy'olabye aginzizeemu nga amaziga gakendeddeko. Badde saagala kuteeka muntu akaaba kiyitiridde. Kati maama, sente ogamba nti waziwa omwana n'abasajja babiri. Wachi toko ula kumwana oyo. Kubanga ebintu bingi bibeerawo. Omwana ayinza okuba gyali mulamu nga baamubbako sente. Naatyo okudde ewaka. Omwana ayinza okuba takyaliyo. Neka tusuubire, tusuubire, let's hope for the best. Tusuubire ekisinga. Nti ayinza okuba gyali eyo yonna gyali. Omukutu guno. Naye n'alaba emboozi nga mama akaaba. Kowoola omwana. Nko wolo mwana wange wobanga joli ompulira wobanga ondaba sente zinda kuwa obabazi kubako oba wagenda kola bibyo simani wabula nko wolo bajoli kwetoti abya sente ebi omwana yani amanya kavuma Edwin yona joli yona joli mama akukowola sente babazi kubako komawo muyiye Sente wa zikozesa mu bibyo manya nti waka batwalawo baganda abo ne maamawo we yagendera kavuma aliyo tunamenyeka yali menyese bali omenyese we bafunira loan noza mukadde walaba embera gye wamuleka mu woba gye oli bambi tukusaba busabi nti odde odde tuna chonne ekiriwo mwe munatandikira siti ekyo mama Ngolire do musonyi wanga akomyewo. Ngolire do musonyi. Musonyi wako abazadde. Musonyi wako abazadde kubera wali. Nga musonyi wo. Naye nga alina okusooka okudda atereeze. Ayogere ekituufu kubanga tweraliikirira ayinza okuba yafa. Tweraliikirira.
Obajali nga sente bazi mubako na atya engeri gye yali muto omuntu yakamala 6 abera muto kawasobola mufero la afera bantu bakulu so oba mufera na atya okudangali yakola bibye akomeo ari kuda final channel nyongera okujukiza and program zino zikuwa zikutosibwako Connect Properties Uganda Limited Jolink Restaurant and Bachileka Biva Organic. Of course, olwaleero tukoledde wano ku Labongo Art Village e Makindye ng'ono ye yakubuka mu bintu bya art ebya inside oba indoor and outside door art designing a compound yagala kisiige print nga byonna byonna ebya art abategeera olulimi lwa art mu lutegeera nja muleeta naye abenga nnyonnyola ku mbeera eno eya art naye nga tubasaba okuyamba Judith Nakalema mumukwatireko lugendo lukyali luwanvu banka ebe muwadde wiiki ng'ate gwako ndowooza engeri gyali asasuddeko osobola okunegotiatinga n'osabayo ko obudde obulala kyetugenda okugezaako okukola nga tukuba amasimu tulabe naye ng'obuyambi bwammwe bwetaagisibwa nnyo ennamba z'essimu ezo z'oba okozesa ezange ezada final channel tulabe nga tusobola okuyamba omukyalo ono. This is the final channel Biibino. I'm out.